kuntandikwa y'ogwomunana omwaka guno eggwanga erya UK erya issuinga teralat ery'eggwanga erya Uganda era nga bano bagamba nti waaliwo embeera gye baalaba etali mu nteeko nga bayimirira ku ebyo ebibadde nga bitambula okuviira ddala mu mwaka gwa 2010 owaaliyo omupiira gwa World Cup obulumbaganyi obwa bomu obwaliwo wali ku kyaddondo rugby ground olwaleero ebbanga liweredde ddala okuviira ddala mu gw'omunaana UK issuinga terror alert era nga njja kubagamba nti enjego eyagwa gye buvuddeko ku Queen Elizabeth National Park eno no yafiiramu omu ku ba UK National nga n'omulala yali ava mu ggwanga erya South Africa nga n'omulala yali mu na Uganda nga bano bagambibwa okubeera nti baakubibwa akabinja ka ADF n'emmotoka mwe baali batambulira n'ekumibwako omuliro aba ADF baakuliita n'ebintu eby'enjawulo wabula oluvannyuma gavumenti ya kuno yatubuulira nti nno ennaku bbiri emabega baali bakwatiddwa abeetaba mu bulumbaganyi obwo kubagwira kyateekawo pressure nyingi ne tension eri ba traveler okuva mu mawanga ag'enjawulo abaali bajja mu ggwanga lya Uganda okulambula ebifo eby'enjawulo era nga waliwo n'ebikujjuko bingi nnyo ebibadde biteekerwateekeddwa mu ggwanga lya Uganda kakati nno olunaku olw'eggulo Amerika yavuddeyo n'ewa warning namutayika era nayo n'etuwa terror alert ne mbagamba nti tulindire tulabe ebigenda okuddirira oluvannyuma lw'eggwanga lino erya Amerika nalyo okwegatta ku UK eya issuinga terror alert mu gw'omunaana omwaka guno gwennyini ng'egamba nti Uganda yali eyolekedde akatyabaga oluvannyuma lw'okubeera nti ekola obulumbaganyi obaoliawo mu ngeri y'okukuuma ng'eri under the United Nations n'ekitongole ekya African Union mu kukuuma amawanga amalala agalimu obutali butebenkevu ku lukalu lwa Africa jjukira nti ebeediringana bayeekera era bayeekera bano yuko oluvannyuma lw'okukitegeera nti balina ebigendererwa eby'omunda okulumbagana n'eggwanga erya Uganda awo nno we yaissuingira terror alert eri abantu baayo ntemwetantala nnyo okugenda mu ggwanga Uganda kubanga tulina embeera gye twekengedde Amerika nga yakaissuinga terror alert olunaku olw'eggulo era nga muno yavaayo bw'etyo ng'egatta ku warning ennyingi ennyo oba empitirivu ezibaddewo emabega nga muno mwe mwabadde ne trade ban nga mwe mwabadde n'enteekateeka y'okugoba Uganda government mu AGOA nga mwe mwabadde n'enteekateeka okuteekawo envumbo ku bakungu ab'enjawulo obutaddamu kulinnya mu ggwanga erya Amerika UK olwaleero naye evuddeyo n'ekawangamula era nga amawulire gavudde butereevu ku British Consulate ey'eggwanga erya Uganda nga bagamba nti abantu mwenna mugendeere ennyo ebifo bino wammanga omuli ejjinja wabadde wateekerwateekerwa ekivvulu ekimanyikiddwa nga nyegenyege nga kino kibadde kitera okubeerawo buli mwaka mu ggwanga lino era nga kitera kubeera mu bitundu by'ejjinja bagambye nti mbeere alert babadde particular bo abe UK obutafaananako n'ab'Amerika ne bagamba nti jjinja ebifo nga Queen Elizabeth National Park ebifo nga Maction Fall ebyo nno balabudde abantu abava mu mawanga gaabwe obutabigendamu mpaka ebbanga libana bagamba nandi ki ngera bagamba nti walibadde tojja mu Uganda obato inayo kya manchi ogenda kukolayo kubanga bali abaafa ababiri bafiira ku hanemunu yaabwe bwe batyo mukama Katonda bwe yayagala okubatwala ninga ate bagendera mu mikono gy'omulabe owakabinja ka ADF nga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwe yalambika newankubadde emibiri gyabwe information gye nafuna nti yali repatriated ne bagitwala mu ggwanga erya UK era family government ya kuno yali ready okuliyirira ekintu ekyannuma ennyo nga ngamba nti government yenu efaayo nnyo okuliyirira obulamu bw'abantu abafudde mu kifo ky'okubukuuma efaayo nnyo obaoliawo ku ngeri gy'efunamu oba gye generating revenue okuva mu bantu than okubawaako ku ekyo ekingi kyebe bajjemu kati nno kya nnaku nti olwaleero gavumenti eno enyumirwa nnyo okulaba emirambo dhani abantu abalamu bwe bityo nno ebiri olwaleero ne UK omulundi ogwokubiri eva ku issuinga terror alert era n'erabula n'ewooninga abantu abatradingira mu ggwanga erya Uganda okulabika nti balinnyamuka okukyawaka tetumanyi oba nayo in the long run egenda kuteekawo total ban mu trade n'eggwanga erya Uganda tetumanyi oba abantu abali mu UK nammwe temujja kuddamu kubeera nga muli akamere tetumanyi oba temujja kuddamu kulaba katooke oba kenvu kava mu ggwanga lya Uganda
oba kapainapo ngako oba ebibala ebiwoomu ebiva ku butaka wano. Naye nga embeera y'obwetyo bweyimiridde, gavumenti eno kirabika amawanga gano agali mu international community gagikooyedde ddala, kubanga ebintu byonna ebikolebwa olwaleero. Kati nno ye mwami Yoweri Kaguta Tibo habula olulabye bino, yeerimbikidde mu barefugee okubeera nti tebalina buyambi, era nga wano tulabye nga akoola ekitongole ekya European Union okuvaayo kimuddukirire kimuyambeko mu nteekateeka eno erabike ng'eggwa bulungi. Kimugamba ng'agamba nti nno obuyambi obuliwo right now tebumala kulabika nti buyamba ba refugee, era awulira ali fed up, ayagala kubeera ng'alekerawo okujuna abanoonyi b'obubudamu abajja mu ggwanga. Mujjukire nti eggwanga Uganda li welcoming abantu bangi nnyo, abagwira oba abanoonyi b'obubudamu okuva mu mawanga nga Democratic Republic of Congo, okuva mu mawanga nga Sudani, okuva mu mawanga nga Somalia. Bano bonna bajja mu Uganda, era nga kino kye kimu ku byaleetedde n'eggwanga erya Somalia okubeera nga lyegatta mu East African Community okulabika nti lyeyongera okufuna obukuumi. Yakuba nkuwa update yonna yonna nga bwe nkugamba bulijjo nti ebigambo bino bye njogera bitera okukyukamu olumu. According to the prediction eberiwo, batera abakungu bano ab'ebitongole eby'enjawulo bino ebivaayo fulumya amawulire okubeera nga due to negotiation between them and the government of Uganda, ebintu bino bitera okukyukamu. Naye wanaabaawo enkyukakyuka yonna, but for now ne UK eva ku issuing a terror alert, era ng'egamba nti Uganda kifo ekitalina kumala gayingirwa kubanga kya bulabe nnyo eri obulamu bw'abantu. Bino byonna nno we bibeerawo bihinderinga economic growth and development naddala mu ggwanga nga lino, era gavumenti ebanjavu nnyo ebitagambika kyobulala n'abagambi baganda bange nti amawulire agaliwo olwaleero gendaba mulina okutambula nga muli careful, nti engeri gyeri nti gavumenti ekkirira tegenda yokka, waliwo abantu begenda nabo. Therefore don't be part of the people who will fall a victim of the people who will fall with the NRM government. Gwebeera wanjawulo, wekeke werwane kuweebereremu ng'enjogera bweri omulembe guno gwe tutambuliramu. Bibyo ne bivudde UK, katulinde nenga n'amawulire agali mu nkubo ga trade ban, nayo yanditekawo trade ban wakati wa Uganda, newankubadde yakyogerako emabegako abakulu baakyogerako. Then later on ebintu byagenda bikyuka, kubanga ne mwami Yoweri Kaguta Tibo habulwa nga ffe wetwogera ku media ayina abantu abalala bamukubira ettama behind the curtain, ayina abantu abalala bagenda mu bitongole ebyo eby'enjawulo ne balimbalimba oba ne bagulirira. Kati naffe tetulina kulinnya ku kyawa wakati mu kupika amawanga gano gaggyewo obuyambi ku gavumenti ya wano eya Uganda, olwo nno kituyambeko okwanguyirwa omulimu ogw'okuggyako gavumenti eno eya mwami Yoweri Kaguta Tibo habulwa efuukidde abantu akayinja mu ngatto. Tutambude ne Shei Ashiraf, omulombi w'eddua ng'ono akola ku bintu eby'enjawulo eri ggwa lya Uganda n'awali ebweru w'eggwanga, ng'owulira otera bukamukubireko ku nnamba yewe eri awo ja kubeera ng'ofunawo enjawulo. Abankuumira erugabanyini byonna atakuumira mpeera, abampeera ebirungi ebikira obugulu w'eggongolo ne mujja kaddata abanyongererewo ebirungi erufukunya. Wewawo nange kampeddeko kaddata naye tujja tambula mpola mpola. Abankuumira mbagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.